eby'Abaleevi essula 11 okutuuka ku 15. Mukama n'ayogera ne Musa ne Alooni ng'abagamba nti mugamba abaana ba Isirayiri nti bino bye biramu bye munaalyanga ku nsolo zonna eziri ku nsi. Buli ekyawulamu ekinuulo era ekirina ekigere ekyaseemu era ekizza obwenkulumu mu nsolo ekyo kye munaalyanga, naye bino bye mutalyanga ku ebyo ebizza obwenkulumu oba ku ebyo ebyawulamu ekinuulo. Eŋŋamira kubanga ezza obwenkulumu naye teyawulamu kinuulo, eyo si nnongoofu gye muli. N'omusu kubanga guzza obwenkulumu naye tegwawulamu kinuulo, ogwo si mulongoofu gye muli. N'akamyu kubanga kazza obwenkulumu naye tekaawulamu kinuulo, ako si kalongoofu gye muli. N'embisi kubanga eyawulamu ekinuulo era erina ekigere ekyaseemu naye tezza bwenkulumu, eyo si nnongoofu gye muli. Ku nnyama yazo temulyangako, so n'emirambo gyazo temugikomangako, si nnongoofu gye muli. Bino bye munaalyanga ku byonna ebiri mu mazzi, buli ekirina amaggwa n'amagamba mu mazzi, mu nnyanja ne mu miga, ebyo bye munaalyanga, era buli ekitalina maggwa n'amagamba mu nnyanja ne mu miga, ku byonna ebitambulira mu mazzi ne ku biramu byonna ebiri mu mazzi, bya muzizo gye muli, era binaabanga bya muzizo gye muli. Temulyanga ku nnyama yaabyo, n'emirambo gyabyo munaagiyitanga gya muzizo. Buli ekitalina maggwa newankubadde amagamba mu mazzi, ekyo kya muzizo gye muli. Na bino bye munaayitanga eby'omuzizo ku nnyonyi tebiriibwanga, bya muzizo. Ennunda n'empungu ne makwanzi ne kamunye n'eddira wamu n'engeri yaalyo, buli namuŋŋoona n'engeri yaabyo, n'emmaaya n'olubugabuga n'olusove n'enkambo n'engeri yaayo, n'ekiwugulu n'enkobyokobyo n'ekufuufu n'ekiwugulu eky'amatu n'ekimbaala n'ensega n'ekasiida n'empaabaana n'engeri ye n'ekkokoteezi n'ekinyira. Ebyewalula byonna ebirina ebiwawaatiro ebitambuza amagulu ana bya muzizo gye muli, naye bino bye muyinza okulya ku byonna ebyewalula ebirina ebiwawaatiro ebitambuza amagulu ana ebirina amagulu waggulu ku bigere byabyo okugabuusa ku nsi. Bino bye muyinza okulya ku ebyo: enzige n'engeri yaayo, n'ensenene n'engeri yaayo, n'akanyenyenkule n'engeri yaako, n'ejjanzi n'engeri yaalyo. Naye ebyewalula byonna ebirina ebiwawaatiro ebirina amagulu ana bya muzizo gye muli, naye bino bye binaabafuula nga batali balongoofu. Buli anaakomanga ku mulambo gwabyo anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era buli asituula ku mulambo gwabyo anaayozanga engoye ze era anaaba nga tali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Buli nsolo eyawulamu ekinuulo so nga terina kigere kyaseemu so tezza bwenkulumu, si nnongoofu gye muli. Buli anaagikomangako anaabanga atali mulongoofu. Era buli etambuza ebibatu byayo ku nsolo zonna ezitambuza amagulu ana, ezo si nnongoofu gye muli. Buli anaakomanga ku mulambo gwazo anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era oyo asitula omulambo gwazo anaayozanga engoye ze era anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Ezo si nnongoofu gye muli. Na bino bye bitali birongoofu gye muli ku ebyewalula ku nsi: eggunju n'emmese n'ekkonkomi eddene n'engeri yaalyo, ne anaka n'enswaswa n'omunya n'ekkonkomi n'ennawolovu. Ebyo bye bitali birongoofu gye muli ku ebyo byonna ebyewalula. Buli anaabikomangako nga bifudde anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era ekintu kyonna ekinaagwibwangako kyonna ku byo nga kifudde kinaabanga ekitali kirongoofu. Bwe kibanga ekintu kyonna eky'omuti oba kyambalo oba ddiba oba nsawo oba kintu kyonna ekikoza omulimu gwonna, kikigwanira okuteekebwa mu mazzi era kinaabanga ekitali kirongoofu okutuusa akawungeezi ne kiryoka kiba ekirongoofu. Na buli kintu eky'ebbumba ekinaagwibwangamu kyonna ku byo ekibanga mu kyo kyonna kinaabanga ekitali kirongoofu, nakyo munaakyasanga. Ekyokulya kyonna ekirimu ekiriika ekiyinza okufukibwako amazzi kinaabanga ekitali kirongoofu. Na buli kyakunywa ekinaanywebwanga mu buli kintu ekiri bwe kityo kinaabanga ekitali kirongoofu. Era buli kintu ekinaagwibwangako ekitundu kyonna eky'omulambo gwabyo kinaabanga ekitali kirongoofu, oba kabiga oba amasiga g'entamu kinaamenyebwanga si kirongoofu, era binaabanga ebitali birongoofu gye muli. Naye oluzzi oba obunnya omuli amazzi agaakuŋŋaanyizibwa kinaabanga ekirongoofu, naye ekinaakomanga ku mulambo gwabyo kinaabanga ekitali kirongoofu.
era obanga ku mulambo gwabyo okugwa ku nsigo yonna ey'okusiga egenda okusigibwa yo eneebanga nnongoofu, naye obanga amazzi gakufukibwa ku nsigo ne ku mulambo gwabyo ne kugwa okwo nga si nnongoofu gye muli. Era obanga ensolo yonna gye muyinza okulya efa, akoma ku mulambo gwayo anaaba nga tali mulongoofu okutuusa akawungezi, n'oyo anaalyanga ku mulambo gwayo anaayozanga engoye ze era anaaba nga tali mulongoofu okutuusa akawungezi. Era n'oyo anasitulanga omulambo gwayo anaayozanga engoye ze era anaaba nga tali mulongoofu okutuusa akawungezi. Na buli ekyewalula ku nsi kya muzizo tekiriibwanga. Buli ekitambuza olubuto na buli ekitambuza amagulu ana oba buli ekirina amagulu amangi, buli ebyewalula ku nsi ebyo temubiryanga kubanga bya muzizo. Temwegwagwawazanga na kyewalula kyonna, so temwefuulanga nabyo abatali balongoofu, mubeere n'empitambi bwe mutyo. Kubanga nze Mukama Katonda wammwe, kale mwetukuzenga mubeerenga abatukuvu kubanga nze ndi mutukuvu, so temwereeteranga mpitambi olw'engeri yonna ey'ekyewalula ekitambula ku nsi, kubanga nze ndi Mukama eyabalinyisa okuva mu nsi y'e Misiri okuba Katonda wammwe. Kale mwe munaabanga abatukuvu kubanga nze ndi mutukuvu. Eryo ly'etteeka ery'ensolo n'ery'ennyonyi n'erya buli kitonde ekiramu ekitambula mu mazzi n'erya buli kitonde ekyewalula ku nsi, okwawula ebitali birongoofu n'ebirongoofu, n'ekiramu ekiriika n'ekiramu ekitaliika. Eby'Abaleevi essula 12. Mukama n'agamba Musa nti, gamba abaana ba Isirayiri nti omukazi bw'anaabanga olubuto n'azaala omwana w'obulenzi, kale omukazi oyo anaabanga tali mulongoofu ennaku 7 nga bw'abeera mu nnaku ez'okweyawula kw'endwadde ye, bw'atyo bw'anaabanga tali mulongoofu. Awo ku lunaku olw'omunaana omubiri gw'ekikuta kye gunaakomolwanga, era omukazi anaamalanga ennaku 33 mu musaayi ogw'okutukuzibwa kwe. Takomanga ku kintu ekitukuvu, so tayingiranga mu kifo ekitukuvu okutuusa ennaku ez'okutukuzibwa kwe lwe ziriggwa. Naye bw'anazaala ng'omwana ow'obuwala, kale anaaba nga tali mulongoofu ssabbiiti 2 nga bw'abeera mu kweyawula kwe, era anaamalanga ennaku 66 mu musaayi ogw'okutukuzibwa kwe. Awo ennaku ez'okutukuzibwa kwe bwe zinaggwanga, ez'ow'obulenzi oba zawabuwala, anaaleetanga omwana gw'endiga ogw'omwaka ogw'olubereberye okuba ekiweebwayo ekyokebwa, n'ejjiba etto oba kamukukulu okuba ekiweebwayo olw'ekibi ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu eri kabona. Kale anaagiwangayo mu maaso ga Mukama n'amutangirira, kale anaalongoosebwanga mu nsulo y'omusaayi gwe. Eryo ly'etteeka ly'omukazi azaala oba wa bulenzi oba wa buwala. Era mu bintu bye bw'atayinzenga kuleeta mwana gwa ndiga, kale anaatwalanga bakamukukulu 2 oba amayiba amato 2, erimu okuba ekiweebwayo ekyokebwa n'eddala okuba ekiweebwayo olw'ekibi, era kabona anaamutangiriranga era anaabanga mulongoofu. Eby'Abaleevi essula 13. Era Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti omuntu bw'anaabanga n'ekizimba oba kikuta oba mbalabe erungudde ku ddiba ly'omubiri gwe ne kifuuka endwadde y'ebigenge ku ddiba ly'omubiri gwe, kale anaaleetebwanga eri Alooni kabona oba eri omu ku baana be bakabona. Kale kabona anaakeberanga endwadde eri ku ddiba ly'omubiri, era obwoya obuli awali endwadde bwe buba nga bufuuse obweru n'ekifaananyi ky'endwadde nga kifulumye wansi w'eddiba ly'omubiri gwe nga y'endwadde y'ebigenge, awo kabona anaamukeberanga n'amwatulira nga si mulongoofu. Era embalabe erungudde bw'ebanga enjeru ku ddiba ly'omubiri gwe n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye wansi w'eddiba n'obwoya bwayo nga bufuuse bweru, kale kabona anaasibiranga ow'endwadde ennaku 7. Awo kabona alimukebera ku lunaku olw'omusanvu, kale laba bw'anaalabanga ng'endwadde ekomyawo n'endwadde nga tebunye ku ddiba, awo kabona anaamusibiranga ennaku 7 endala. Awo kabona alimukebera nate ku lunaku olw'omusanvu, kale laba endwadde bw'ebanga tekyalabika nnyo n'endwadde nga tebunye ku ddiba, kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu nga kye kikuta, kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu. Naye ekikuta bwe kinaabunanga ku ddiba ng'amaze okweraga eri kabona olw'okulongoosebwa kwe, aneeraganga nate eri kabona, kale kabona anaakeberanga, era laba ekikuta bwe kinaabanga kibunye ku ddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu nga by'ebigenge. Endwadde y'ebigenge bw'ebanga ekutta omuntu, awo anaaleetebwanga eri kabona, kabona n'akebera
kale laba ekizimbe ekyeru bwe kinaabanga ku ddiba era nga kifudde obwoya okuba obweru era ennyama enjere ennamu ng'eri awali ekizimba nga bye bigenge ebyedda ku ddiba ly'omubiri gwe era kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu tamwesibanga kubanga oyo si mulongoofu era ebigenge bwe bifubutukanga ku ddiba ebigenge ne bibuna eddiba lyonna ery'omulwadde okuva ku mutwe okutuusa ku bigere okulaba kwonna kabona kwanaalabanga kale kabona anaakeberanga awo laba ebigenge bwe binaaba nga bibunye omubiri gwe gwonna anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu byonna bifuuse okuba ebyeru oyo mulongoofu naye ennyama enjere bwe neerabikanga ku ye anaabanga atali mulongoofu awo kabona anaakeberanga ennyama enjere n'amwatulira nga si mulongoofu ennyama enjere si nnongoofu bye bigenge oba ennyama enjere bwekyukanga nate neefuuka okuba enjeru kale anajjanga eri kabona n'amukebera era laba endwadde bwebanga efuuse okuba enjeru kale kabona anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu oyo mulongoofu era omubiri bwe gunaabangako ejjute ku ddiba lyagwo nalyo nga lyawona n'awaali ejjute ne wabawo ekizimba ekyeru oba mbalabe erungudde enjeruyeru era emyufu kale kinaalagibwanga kabona awo kabona anaakeberanga era laba ekifaananyi kyakyo bwe kinaabanga kifulumye wansi w'eddiba n'obwoya bwawo nga bufuuse okuba obweru kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu y'endwadde y'ebigenge efulumye mu jjute naye kabona bw'anaakikeberanga era laba nga temuli bwoya bweru so nga tekifulumye wansi w'eddiba naye nga tekirabika bulungi awo kabona anaamusibiranga ennaku 7 awo bwe kinaabunanga ku ddiba awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu eyo y'endwadde naye embalabe erungudde bwe neekomanga awo era nga tebunye eyo nga y'enkovu ey'ejjute awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu oba omubiri bwe gunaabangako okwokebwa n'omuliro ku ddiba lyagwo ennyama ennamu eyokeddwa neefuuka okuba embalabe erungudde enjeruyeru era emyufu oba njeru awo kabona anaagikeberanga era laba obwoya obw'omu mbalabe erungudde bwe bunaaba nga bufuuse okuba obweru n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye wansi w'eddiba bino bye bigenge byafuluma awaayokebwa kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu nga y'endwadde y'ebigenge naye kabona bw'anaagikeberanga era laba nga tewali bwoya bweru awali embalabe erungudde so nga tefulumye wansi w'eddiba naye nga terabika bulungi kale kabona anaamwesibiranga ennaku 7 kale kabona alimukebera ku lunaku olw'omusanvu bwe neebunanga ku ddiba kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu nga y'endwadde y'ebigenge era embalabe erungudde bwe neekomanga awo nga tebunye ku ddiba era nga terabika bulungi nga kyekizimba ekyokebbwa era kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu kubanga eyo y'enkovu ey'okwokebwa era omusajja oba omukazi bw'anaabanga n'endwadde ku mutwe oba ku kirevu kale kabona anaakeberanga endwadde awo laba ekifaananyi kyayo bwe kinaabanga nga kifulumye wansi w'eddiba era nga mulimu enviiri eza kyenvu ez'entalaga kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu ekyo kyekikakampa bye bigenge eby'oku mutwe oba eby'oku kirevu era kabona bw'anaakeberanga endwadde ey'ekikakampa era laba ekifaananyi kyayo nga kifulumye wansi w'eddiba so nga tewali nviiri nzirugavu kale kabona anaamusibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7 awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera endwadde era laba ekikakampa bwe kinaabanga tekibunye so nga tewali nviiri za kyenvu n'ekifaananyi ky'ekikakampa nga kifulumye wansi w'eddiba kale anaamwebwanga naye ekikakampa takimwanga era kabona anaasibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7 endala awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera ekikakampa kale laba ekikakampa bwe kinaaba nga tekibunye ku ddiba n'ekifaananyi kyakyo nga tekifulumye wansi w'eddiba awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu
naye kikakampa bwe kinaabonanga ku ddiba ng'amaze okulongosebwa awo kabona anaamukeberanga era laba ekikakampa bwe kinaaba nga kibonye ku ddiba kabona tanoonyanga nviiri za kyenvu oyo si mulongoofu naye bw'anaalabanga ng'ekikakampa kikomyawo n'enviiri enzirugavu nga zimezeewo ekikakampa nga kiwonye oyo mulongoofu kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu era omusajja oba mukazi bw'anaabanga n'embalabe ezirungudde ku ddiba ly'omubiri gwe z'embalabe ezirungudde enjeru kale kabona anaakeberanga awo laba embalabe ezirungudde eziri ku ddiba ly'omubiri gwabwe bwe zinaabanga enjeruyeru nga bwe butulututtu nga bufulumye mu ddiba oyo mulongoofu era omusajja bw'anaabanga akunyusa enviiri ez'oku mutwe gwe oyo nga wakiwalaata naye mulongoofu era bw'anaabanga akunyusa enviiri ez'omu kawompo nga wakiwalaata kya mu kawompo naye nga mulongoofu naye endwadde enjeruyeru era emyufumyufu bw'eneebanga ku mutwe ogw'ekiwalaata oba ku kawompo ak'ekiwalaata ebyo bye bigenge ebifuluma ku mutwe gwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata awo kabona anaamukeberanga kale laba ekizimba eky'endwadde bwe kinaabanga ekyeruyeru era ekimyufumyufu ku mutwe gwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata ng'ekifaananyi ky'ebigenge bwe kiri ku ddiba ly'omubiri oyo nga wa bigenge si mulongoofu kabona talemanga kumwatulira nga si mulongoofu endwadde ng'eri ku mutwe gwe era omugenge alina endwadde engoye ze zinaabanga enjulifuyulifu n'enviiri ez'oku mutwe gwe tazisibangako era anaabikanga ku mumwa gwe ogw'engulu era anaayogereranga waggulu nti siri mulongoofu ennaku zonna endwadde ng'ekyali ku ye anaabanga atali mulongoofu si mulongoofu anaabeeranga yekka ennyumba ye eneebanga ebweru w'olusiisira era n'ekyambalo ekiriko endwadde y'ebigenge oba kyambalo kya byoya bya ndiga oba kyambalo kya bafuta bwe bibanga ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba kya bafuta oba kya byoya bwe bibanga ku ddiba oba ku kintu ekikolebwa n'eddiba endwadde bw'eneebanga eyannawandagala oba emyufumyufu ku kyambalo oba ku ddiba oba ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku kintu kyonna eky'eddiba eyo nga ndwadde ya bigenge era eneeragibwanga kabona awo kabona anaakeberanga endwadde n'asibira ekiriko endwadde ennaku 7 kale alikebera endwadde ku lunaku olw'omusanvu endwadde bw'eneebanga ebunye ku kyambalo oba ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku ddiba omulimu gwonna eddiba gw'erikola endwadde nga bigenge ebirya nga si kirongoofu awo anaayokyanga ekyambalo oba wuzi za busimba oba za bukiika oba ng'eri mu byoya oba mu bafuta oba mu kintu kyonna eky'eddiba omuli endwadde kubanga ebyo bye bigenge ebirya kinaayokebwanga mu muliro era kabona bw'anaakeberanga kale laba endwadde nga tebunye mu kyambalo newankubadde mu wuzi ez'obusimba newankubadde mu z'obukiika newankubadde mu kintu kyonna eky'eddiba kale kabona anaalagiranga booze ekintu ekirimu endwadde n'akisibira ennaku 7 endala awo kabona anaakeberanga endwadde ng'emaze okwozebwa kale laba endwadde bw'eneeba nga tekyusiza bbala lyayo era endwadde nga tebunye ekyo nga si kirongoofu onookyokyanga mu muliro eyo y'endwadde erya okukubuuka bwe kunaabuukanga munda oba kungulu era kabona bw'anaakeberanga era laba endwadde nga terabika bulungi ng'emaze okwozebwa kale anaagiyuzanga okugijja mu kyambalo oba mu ddiba oba mu wuzi ez'obusimba oba mu wuzi ez'obukiika era bw'eneebanga ekyalabika mu kyambalo oba mu wuzi ez'obusimba oba mu wuzi ez'obukiika oba mu kintu kyonna eky'eddiba ng'efubutuka onooyokyanga n'omuliro ekyo ekirimu endwadde n'ekyambalo oba wuzi ez'obusimba oba ez'obukiika oba kintu kyonna eky'eddiba nga bwe kinaabanga ky'onooyozanga endwadde bw'eneebanga ebivuddemu kale ne kiryoka kyozebwanga omulundi ogwokubiri ne kiba kirongoofu eryo ly'etteeka ery'endwadde y'ebigenge mu kyambalo eky'ebyoya oba mu kya bafuta oba mu wuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika oba mu kintu kyonna eky'eddiba okukyatuliranga nga kirongoofu oba okukyatuliranga nga si kirongoofu eby'Abaleevi essula 14 Mukama n'agamba Musa nti lino lye linaabanga etteeka ly'omugenge ku lunaku olw'okulongoosebwa kwe
anaaleetanga eri kabona. Awo kabona anaafulumanga mu lusisira, kabona n'akebera. Kale laba endwadde y'ebigenge bwe neebanga ewonye ku mugenge, kale kabona anaalagiranga okutwalira oyo agenda okulongoosebwa ennyonyi bbiri ennongoofu ennamu n'omuti omwerezi n'olugoye olumyufu ne zoobu. Awo kabona anaalagiranga okuttako emu ku nnyonyi ku kintu ky'ebbumba ku mazzi ag'okufukako, n'ennyonyi ennamu anaagiddiranga n'omuti omwerezi n'olugoye olumyufu ne zoobu, n'annyika ebyo n'ennyonyi ennamu mu musaayi gw'ennyonyi ettiddwa ku mazzi agakulukuta. Awo anaamansiranga ku oyo agenda okulongoosebwa ebigenge emirundi 7, n'amwatuliranga mulongoofu, n'ateera ennyonyi ennamu mu ttale mu bbanga. N'oyo agenda okulongoosebwa anaayozanga engoye ze, n'amwa enviiri ze zonna, n'anaaba mu mazzi, kale anaabanga mulongoofu. Oluvannyuma n'alyoka ayingira mu lusiisira, naye anaamalanga ennaku 7 ng'ali bweru w'eweema ye. Awo olunaatuukanga ku lunaku olw'omusanvu, anaamwanga enviiri ze zonna okuziggya ku mutwe gwe n'ebirevu bye n'ebisige bye. Enviiri ze zonna anaazimwanga era anaayozanga engoye ze, n'anaaba omubiri gwe mu mazzi, kale anaabanga mulongoofu. Awo ku lunaku olw'omunaana anaddiranga abaana b'endiga abalume 2 abataliiko bulema, n'omwana gw'endiga omuluusi ogumu ogwakamaze omwaka ogumu ogutaliiko bulema, n'ebitundu 3 eby'ekkumi eby'obuto obulungi okuba ekiweebwayo eky'obutta obutabuddwamu amafuta, n'ekibya kimu eky'amafuta. Ne kabona amulongoosa anaateekanga omuntu agenda okulongoosebwa n'ebintu ebyo mu maaso ga Mukama mu mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu. Awo kabona anaddirangako gumu ku baana b'endiga omulume n'aguwayo okuba ekiweebwayo olw'omusango, n'ekibya eky'amafuta n'abiwuuba okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa mu maaso ga Mukama. Anattirwanga omwana gw'endiga omulume mu kifo mwe battira ekiweebwayo olw'ekibi n'ekiweebwayo ekyokebwa, mu kifo ekiri mu kifo ekitukuvu, kubanga ekiweebwayo olw'ekibi nga bwe kiri ekya kabona, ekiweebwayo olw'omusango bwe kiri bwe kityo, ekyo kitukuvu nnyo. Kale kabona anaddiranga ku musaayi gw'ekiweebwayo olw'omusango, kabona n'aguteeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okw'oyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'oku mukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo. Kale kabona anaddiranga ku kirya ky'amafuta n'agafuka ku kibatu eky'omukono gwe ye ogwa kkono. Awo kabona anaannyikanga olunwe lwe olwa ddyo mu mafuta agali mu mukono gwe ogwa kkono, n'amansira ku mafuta n'olunwe lwe emirundi 7 mu maaso ga Mukama. Ne ku mafuta agasigalawo agali mu mukono gwe kabona anaagateekanga ku nsonda y'okutu okwa ddyo okw'oyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'oku mukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo, ku musaayi gw'ekiweebwayo olw'omusango. N'amafuta agasigalawo agali mu mukono gwa kabona anaagateekanga ku mutwe ogw'oyo agenda okulongoosebwa, era kabona anaamutangiriranga mu maaso ga Mukama. Era kabona anaawangayo ekiweebwayo olw'ekibi, n'atangirira oyo agenda okulongoosebwa olw'obutali bulongoofu bwe. Oluvannyuma n'alyoka atta ekiweebwayo ekyokebwa. Era kabona anaawangayo ekiweebwayo ekyokebwa n'ekiweebwayo eky'obutta ku kyoto, era kabona anaamutangiriranga, kale anaabanga mulongoofu. Era bw'anaabanga omwavu n'atayinza kufuna ebyenkanaawo, kale anaddiranga omwana gw'endiga ogumu omulume okuba ekiweebwayo olw'omusango okuwuubibwa, okumutangirira, n'ekitundu kimu eky'ekkumi eky'obutta obulungi obutabuddwamu amafuta okuba ekiweebwayo eky'obutta, n'ekibya ky'amafuta, ne bakamukuukulu 2 oba amayiba amato 2 nga bw'anaayinzanga okufuna. Erimu linaabanga ekiweebwayo olw'ekibi, n'eddala ekiweebwayo ekyokebwa. Ne ku lunaku olw'omunaana anaagaleeteranga kabona olw'okulongoosebwa kwe ku mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu mu maaso ga Mukama. Awo kabona anaddiranga omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo olw'omusango n'ekibya ky'amafuta, kabona n'abiwuuba mu maaso ga Mukama okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa. N'atta omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo olw'omusango, kabona n'atoola ku musaayi gw'ekiweebwayo olw'omusango n'aguteeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okw'oyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'omukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo. Awo kabona anaafuukanga ku mafuta mu kibatu ky'omukono gwe ye ogwa kkono. Kabona n'amaansira n'olunwe lwe olwa ddyo ku mafuta agali mu mukono gwe ogwa kkono emirundi 7 mu maaso ga Mukama.
kabona n'atoola ku mafuta agali mu mukono gwe n'agateeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okwoyo agenda okulongoosebwa ne ku kinkumu eky'omukono gwe ogwa ddyo ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo mu kifo eky'omusaayi ogw'ekiweebwayo olw'omusango n'amafuta agasigalawo agali mu mukono gwa kabona anaagateekanga ku mutwe gw'oyo agenda okulongoosebwa okumutangiriranga mu maaso ga Mukama. Era anawangayo okubaka mukukulu omu oba ku mayiba mato limu nga bw'anaayinzanga okufuna erimu lya kiweebwayo olw'ekibi n'eddala lya kiweebwayo ekyokebwa awo n'ekiweebwayo ekyobuta. Era kabona anaatangiriranga oyo agenda okulongoosebwa mu maaso ga Mukama. Eryo ly'etteeka ly'oyo aliko endwadde y'ebigenge atayinza kufuna bya kulongoosebwa kwe. Era Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti bwe muliba nga mutuuse mu nsi ya Kanani gye mbawa okuba obutaka, bwe naateekanga endwadde y'ebigenge mu nnyumba ey'omu nsi ey'obutaka bwammwe, awo nannyini nnyumba anajjanga n'abulira kabona nti ennyumba efaanana gye ndi okubaamu endwadde, kale kabona anaalagiranga okumalamu ebintu mu nnyumba kabona nga tannaba kuyingira kulaba ndwadde. Byonna ebiri mu nnyumba bireme okufuuka ebitali birongoofu. Oluvannyuma kabona n'alyoka ayingira okulaba ennyumba, kale anaakeberanga endwadde. Era laba endwadde bw'eneebanga ku bisenge by'ennyumba nga byewumuddewumudde, enguudo oba nga zannawandagala oba myufumyufu n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye munda w'ekisenge, awo kabona anaafulumanga mu nnyumba n'agenda ku mulyango gw'ennyumba n'aggalira ennyumba ennaku 7. Kale kabona anaakomangawo ku lunaku olw'omusanvu n'akebera. Era laba endwadde bw'eneebanga ebunye ku bisenge by'ennyumba, kale kabona anaalagiranga okuggyamu amayinja agaliko endwadde n'okugasuula mu kifo ekitali kirongoofu ebweru w'ekibuga. Era anaalagiranga ennyumba okugikolokotanga munda enjuyi zonna, era banaafuukanga ennooni gye bakolokota ebweru w'ekibuga mu kifo ekitali kirongoofu, ne baddira amayinja amalala ne bagateeka mu kifo ky'amayinja ago, n'addira ennooni endala n'agisiiga ku nnyumba. Awo endwadde bw'eneekomangawo n'efukuta ku nnyumba ng'amaze okugiggyamu amayinja, era ng'amaze okukolokota ennyumba, era ng'emaze okusiigibwako, kale kabona anaayingiranga n'akebera. Era laba endwadde bw'eneebanga ebunye ku nnyumba, ebyo nga bye bigenge ebirya mu nnyumba nga si nnongoofu, awo anaayabyanga ennyumba, amayinja gaayo, emiti gyayo n'ennooni yonna ey'ennyumba, era anaabisitulanga n'abiggya mu kibuga n'abitwala mu kifo ekitali kirongoofu. Era nate buli anaayingiranga mu nnyumba ekiseera kyonna ng'ekyali nzigale anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era buli anaasulanga mu nnyumba eyo anaayozanga engoye ze, n'oyo anaaliiranga mu nnyumba eyo anaayozanga engoye ze. Era kabona bw'anaayingiranga n'akebera, era laba endwadde nga tebunye ku nnyumba, ennyumba ng'emaze okusiigibwako, kale kabona anaayatuliranga ennyumba nga nnongoofu kubanga endwadde ng'ewonye. Awo anaddiranga olw'okulongoosa ennyumba ennyonyi 2 n'omuti omwerezi n'olugoye olumyufu ne zoobu, n'attaako emu ku nnyonyi mu kintu ky'ebbumba ku mazzi agakulukuta, n'addira omuti omwerezi ne zoobu n'olugoye olumyufu n'ennyonyi ennamu n'abinnyika mu musaayi gw'ennyonyi ettiddwa ne mu mazzi ago agakulukuta, n'amansira ku nnyumba emirundi 7. Era anaalongoosanga ennyumba n'omusaayi gw'ennyonyi n'amazzi ago agakulukuta n'ennyonyi ennamu n'omuti omwerezi ne zoobu n'olugoye olumyufu. Naye anaateeranga ennyonyi ennamu mu ttale mu bbanga okuva mu kibuga. Bw'atyo bw'anaatangiriranga ennyumba, awo eneebanga nnongoofu. Eryo ly'etteeka ly'engeri yonna ey'endwadde y'ebigenge, era ery'ekikakampa, era ery'ebigenge eby'oku kyambalo, era ery'ennyumba, era ery'ekizimba, era ery'ekikuta, era ery'ekyambalo, era ery'embalabe erungudde, okuyigirizanga bwe kinaabanga ekitali kirongoofu era bwe kinaabanga ekirongoofu. Eryo ly'etteeka ly'ebigenge. Eby'Abaleevi essula 15. Era Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti mugambe abaana ba Isirayiri mubabuulire nti omusajja yenna bw'abanga n'enziku eva mu mubiri gwe nga si mulongoofu olw'enziku ye, era
era buno bwe bunaabanga obutali bulongoofu bwe obw'enziku ye, oba ng'atonnya enziku mu mubiri gwe oba nga yaziyiza enziku mu mubiri gwe, buno bwe butali bulongoofu bwe. Buli kitanda omuziku ky'anaasulangako kinaabanga kitali kirongoofu, era buli kintu ky'anaatuulangako kinaabanga kitali kirongoofu, era buli anaakomanga ku kitanda kye anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'oyo anaatuulanga ku kintu kyonna omuziku kyatuddeko anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'oyo anaakomanga ku mubiri gw'omuziku anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era omuziku bw'anaawandanga amalusu ku mulongoofu, kale anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'amatandiko gonna omuziku g'aneebagalangako ganaabanga agatali malongoofu, na buli anaakomanga ku kintu kyonna ekibadde wansi we anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'oyo anaasitulanga ebyo anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli omuziku gw'anaakomangako nga tannanaaba ngalo mu mazzi anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. N'ekintu ky'ebbumba omuziku ky'anaakomangako kinaayasibwanga, na buli kintu ky'omuti kinaayozebwanga mu mazzi. Era omuziku bw'anaalongoosebwangako enziku ye, kale aneebaliranga ennaku 7 olw'okulongoosebwa kwe, n'ayoza engoye ze n'anaaba omubiri gwe mu mazzi agakulukuta n'aba mulongoofu. Era ku lunaku olw'omunaana aneetwaliranga abakamukuukulu 2 oba amayiba amato 2 n'ajja mu maaso ga Mukama ku mulyango gw'eweema y'okusinkanirangamu n'agawa kabona. Kale kabona anaagawangayo erimu lya kiweebwayo olw'ekibi n'eddala lya kiweebwayo ekyokebwa. Era kabona anaamutangiriranga mu maaso ga Mukama olw'enziku ye. Era omusajja yenna bw'anaavangamu amaanyi, kale anaanaabanga omubiri gwe gwonna mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli kyambalo na buli ddiba omuli amaanyi kinaayozebwanga n'amazzi ne kiba ekitali kirongoofu okutuusa akawungeezi. Era n'omukazi omusajja gw'anaasulanga naye n'amaanyi, bombi banaanaabanga mu mazzi ne baba abatali balongoofu okutuusa akawungeezi. Era omukazi bw'anaabanga n'enziku ye mu mubiri gwe nga ya musaayi, anaamalanga ennaku 7 ez'okweyawula kwe, na buli anaamukomangako anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli kintu ky'anaasulangako mu biro by'okweyawula kwe kinaabanga ekitali kirongoofu, era buli kintu ky'anaatuulangako kinaabanga ekitali kirongoofu. Na buli anaakomanga ku kitanda kye anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli anaakomanga ku kintu kyonna kyatuddeko anaayozanga engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era bwe kinaabanga ku kitanda oba ku kintu kyonna kyatuddeko, bw'anaakikomangako anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era omusajja yenna bw'anaasuulanga naye n'obutali bulongoofu bwe ne buba ku ye, kale anaabanga atali mulongoofu ennaku 7, na buli kitanda ky'anaasuulangako kinaabanga ekitali kirongoofu. Era omukazi bw'anaavangamu omusaayi gwe ennaku nnyingi, so nga si byebiro eby'okweyawula kwe, oba bw'anaavangamu omusaayi okusukkirira ebiro eby'okweyawula kwe, ennaku zonna zanaaviirangamu omusaayi ogw'obutali bulongoofu bwe, anaabanga nga bw'aba mu nnaku ez'okweyawula kwe, oyo nga si mulongoofu. Buli kitanda ky'anaasulangako ennaku zonna zanaaviirangamu omusaayi kinaabanga gyali kitanda eky'okweyawula kwe, era buli ky'anaatuulangako kinaabanga ekitali kirongoofu ng'obutali bulongoofu obw'okweyawula kwe. Era buli anaakomanga ku ebyo anaabanga atali mulongoofu, n'ayoza engoye ze n'anaaba mu mazzi n'aba atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Naye bw'anaalongoosebwanga olw'omusaayi okumuvaamu, kale aneebaliranga ennaku 7 oluvannyuma n'alyoka aba omulongoofu. Awo ku lunaku olw'omunaana aneetwaliranga bakamukuukulu 2 oba amayiba amato 2
n'agatwalira kabona ku mulyango gw'eweema y'okusinkanirangamu. Awo kabona anaawangayo erimu okuba ekiweebwayo olw'ekibi n'eddala okuba ekiweebwayo ekyokebwa, era kabona anaamutangiranga mu maaso ga Mukama olw'okuvaamu omusaayi gw'obutali bulongoofu bwe. Bwe mutyo bwe munaawangayo abaana ba Isirayiri n'obutali bulongoofu bwammwe baleme okufiira mu butali bulongoofu bwabwe bwe banaayonoonanga eweema yange eri wakati mu bo. Eryo ly'etteeka ly'omuziku n'oyo avaamu amaanyi n'okufuula ne gamufuula atali mulongoofu, era ery'omukazi alwadde olw'okweyawula kwe, era ery'omuziku omusajja, era ery'omukazi, era ery'oyo asuula n'omukazi atali mulongoofu.